te ezamaje ngazi anyigiriza abantu abatali bannamaje nga bawereza mukoti zamaje nga bakomera makomera so kulisayo bannaffe naye ekyongero tuwa ensonga okulwana okulaba nga tweja mubere eno ekigendererwa kiriwa obanga osobola okukwata omuntu n'omukuumira mukomera okuba 2018-2019 okutuusa kati 2024 nga ogamba talina musango naye omutidde kuteeka ntiisa mumwe kuteeka ntiisa mu abo abagoberera ekigendererwa kugezaako kuteeka ntiisa mu bantu bakozesa omanyi okunyigirizibwa kugenda level by level basoka tukwata nga batusibira ku poliisi bagenda okulaba okutuusibwa ku poliisi tekijja tusitopinga kubanga onoosibayo abantu bameka ne batandika tuwamba natutemula naye era nekibanga tekimala ne batutwalanga mu kkooti naye ngaonomali bweotwala munnansi mu kkooti ku musango ng'okwekalakaasa oba okwogera ebintu ebiwagira enkyukakyuka tebimenya mateeka era ojja batwalayo ekkooti ey'abantu ba bulijjo ebayimbule oba ebawo okweyimirirwa mwemuseveni kya controlling ennyo era kyakozesa okunyigiriza abantu gemaje yensonga lwaki ebiseera ebimu ne poliisi bw'alaba ng'etandise okugoberera amateeka oba okwagala okugoberera amateeka adiployingawo abasirikale ekyo no kikunyonyola lwaki n'abakulembera poliisi kati basirikale abakulembera ebitongole byonna byonna ebikuumaddembe basirikale n'abakulembera amakomera ebitongole by'amakomera ojja kusanga nga lwaki kubanga ayagala amaje gaasobola okontrolinga gaapulesinzeemu bantu be bokka bokka kati ne kkooti y'amaje gyasobola okukozesa ogamba oyo musibe ate temumuwa bbeyiro ozoolaba abantu bangi nnyo abatwalirwa mu makooti naye ne baweebwa bbeyiro naye abaana nga Olivia Rutaya baabasiba ne babama bbeyiro bakikozesa kutiisatiisa abantu baba discouraging bamanye nti okugezaako okuwakanya Museveni kyabulabe nnyo basobola okusiba ne bakubonyabonyeza mukomera ne bakuuma ne bbeyiro so ekyo Museveni agezaako okuteeka kutya mu bantu nombadde ngamba ekizaamu amaanyi nti ffe baatiisa ate tetutya ekitwabuteretukulabyeko eruzira kano Dr. Kizabesi ogenza omulambula naawe ebimu ebikwasiza besije kubanga abane kigambibwa yali alina ebyokulwanyisa bamukwatira mu ggwanga erya Kenya naawe gyolina mikwano gyo babawo naye mukyaliiwo n'aleetebwa mu mbeera etategerekeka abangi baga nti emenya amateeka kino kirekawo enkolagana ya Uganda ne Kenya bwe kibanga omuntu ayinza okugamba nti kanzirukire Kenya afune obuweerero ate asobola okuleetebwa njagala omanye nti Museveni gy'akomye okukaddiwa gy'akoma okuba omusajja omutiitiizi ate ngambye nti Museveni gy'akomye okukaddiwa gy'akomye okubeera omusajja omutiitiizi nti takya era emyaka gimukoze bubi ate gitukoze bulungi nnyo emyaka gye kubanga gyongedde okumukuba muto kino okulaga bannayuganda nti omuntu gwe batya ate yasinga obubatya ojja kujjukira nti bwe bankwata mu Arua 2018 baajyayo emundu bbiri ne baziteekawo ne bagamba nti Bobi Wine tumukutte n'emundu weewaawo emundu ezo oluvannyuma lwa byonna tetwaddamu kumanya mayitire gaazo so eno gavumenti ya Museveni si bayiiya nga bwe tulowooza si bagezi nga bwe tulowooza so twesanga nga besanga nga bayina okusala amagezi bwe banyigiriza Dr. Besigye ne baleeta emboozi nti bamukutte n'emmundu naye bwoba otunudde omuntu yenna alina ategeera amateeka ne common sense omuntu bw'aba nga aziza omusango e Congo poliisi y'e Congo yemukwata oba ye Uganda bagambye Dr. Besigye bamukutte era bamuleese mu kkooti y'amagye ne bamugulako omusango gw'okusangibwa ne pisito bbiri e Kenya weewaawo bye tulabyeko abavunaanyizibwa bano balaga nti baamukebera ng'afuluma entebe ne bwe yali ayingire Nairobi teyayingira na mmundu kale tugeze nti singa bamusanze ne mmundu e Kenya wano Uganda bibakwatirako wa nti munsanze wano Uganda tebakkiriza kuvuga mmotoka ng'onywa omwenge ne bakusanze Zambia ng'onyuvuga emmotoka ng'onywa omwenge bwe kiba nga kikkirizibwa wano bibakwatirako wa
kubanga BCG bandi badde singa badde ne mundu e Kenya polisi e Kenya yandi mukutte bwabanga jina mbenye bwa mateka polisi e Kenya yandi mukutte ne gamba ono gutukutte uno amenye musango aziza umusango e Kenya so gomanyichi atemwa tu munempandika yabwe wano ne bagamba nti bamutute mukoti ya maje kubanga bamusanze ne mundu bamusanze ne pisto atenge e Kenya nenga pisto is a preserve of UPDF chitegeza Uganda People's Defense Forces ne juri de chose Uganda so mwai Museveni echichonge dukulaga mti balude mu bumenyi wa mateka kati sometimes they are not singana ku not singa ndichi menya mateka tichaba kwata na ko balude mu bumenyi wa mateka yes so tichaba kwata ko ndibamenye na mateka ateche nako na maliriza anga abiyingiza mu Neruto kwega mu 7 si Kongo tena mirembe wa 7 Kenya na eta nsokono ne kalwa mu 7 Of course tuongera bwongezi kuzamu bantu manyi na dawa no mu Uganda bamanye totalo luno tetulimbuli mu feka nabagale nchuka chuke Kenya okulaba nti bine byekisiru tebigenda Kenya nabo bali wamu nafe era balwana era tujja kuwangula wamu so lero ngenzo kuchalira ko Dr. Besigye of course omulaga nti tuyimiride wamu naye era njagala kyongera okulaga bana Uganda nti bano banache malira bano bamenye ba mateka tebachi aswala obula baswaza buswaza of course tewali musango bayinza kusalira Dr. Besigye kubanga bino bina bipatike neera kyongera okutulaga fena n'abantu abali mu diaspora tewali ali safe bano betige fo kumenya mateka sigano kokka nene international law yeah mukoya mu Besigye Besigye ali ataya akulaga mugumu tatide matugambo zimulisango Besigye mugumu kubanga amanyita ina masango era nsiyo nayo ne kiraba era beno government ya Museveni bwegena ngerondola abantu kubanga bateka ke bisango sango so mugumu era na fetonge do mugumu emundu za kwata nazo emundu zange simanyi zalaga kubanga ina masimu manje bateka we mundu awo ne bateka one biragaraga ne bateka nebyo nabyabula so simanyi bakoma kuchi naira nga bwe nkugambi bano si bagezi nnyo nga bwe tulowooza nalaba omwogezi wa maje Felix Kulaije Kulaije nga ajobo jani ngamba kati bana abasajja no nze njogera Luganda waliwo okwogera n'okubala ata n'okujoboja